What about it? This is Michael Fonyelo Jongere. Basala na wanyamu, ukasala kano, tumelaka umuimbi omunene. Banyama ya masema sema tukirize fena kupenga loza feza mani mana mrezida askatero ngajia. DJ! Baba,
ne kere bagambe ezivi zivaba mwebale ne mwebale dalabana mwe yezo dakisikatero muri yeru bababa tugenda kujuse gwanga lino gemwana gocha asaga machi baba mubura mwe nyini nyini obanda na machi Cheshi mubaba onarebe zake mwana ebali nyoba idara ha waiswa mwebale idara babo muri mugokola gocha omanyambe layo Banga mpiko kwa wakezi baki endede Mwafu nyezo mpia koi Nachi Chowo manya duke na kuteka we mbe ya toga Nachi Yo waka We wao Kamba kwase kabako kabako Yoko atenda mula
kati sumulula nambuka rumi kwa wadi sali na bodi nambuka kwa wadi sali na bodi nambuka kwa wadi sali na bodi kendo sleep kabako indis nambuka fuka seni tami fuka wanji kwa wadi sali na bodi nambuka kwa wadi sali na bodi chichachi kule seye ganarama nyao na ye marekeyo chikola lipo power Chechizita Wanji, eh? Echira labantu muberenga mukimanyi tu. Sena uri ateyo, bangambye zireyo, bampambye da. Honorable, echisokera dala musoke muwevingire kaba kulembeze baffe bali. Mubakolereko kapayi we mukimwana. Aba bakulembeze be mulaba, tebasaka, tebali amunsiru kwe bagano kugana. Mwebale nyo kutukiriza na kwagala siya mwe. Mwebale tuwa chakulari lako. Mwebale nyo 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 nyo. Mwebali letala. Zake webali. Mwebali letala. Ino mitena jena somera. Mwebale kubela chifana nchirundi. Mwebale kutula kakubo. Mwebale kutukiriza. Waiswa. Oyo mwami mwana. Oli kubutaka. Nobody say. Somurala. Atukula wetu kutuku. Chino chinaku atukula wetu kutuku. Musanyi mutabi Waji baba Waji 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 Wanika boto omukono gumuboti Teka ya mukono gumuboti ngo wakine nsio Ngo yakaliza mitiana Eno mitiana yaka Musei utebi weba lenyo Weba lile dala Kola koboti wana woli Ngate wabisubi la kola koboti Katigenda woti ngate wabisubi la Sobi mtie Waji Babita kawako Mubisera ni abu Sabisubi la Kindibi na mako Waji Tingi tuka ye Aba chala kalunga sika wala Tingi mina makwa Wandu Tingi tuka ye no sari subira Tusa Wandu Ita Hey, kati tusa ambalanga sawa Hello Tuongera na mbalanga Kunya kasima ufupa wa besi jenga kambu za kuhisele abiyom So Mbundu Wandu Say besi je Faturi eno tumansa sente Uganda ya fuka Amerika Uye mose Mkuchatye Ugamba chikofira Eyo mbatu wa itia yata Mbiki uga Mbukisha na chikwata Wa Kavitu neno na yaiko Nenka satwe ya gala Bazake tuwaba funa Bawaisa tuwaba funa Banyanzi tuwaba funa Sari sumira Tijimina mapa Kola mwati baba Uwa mwati mwati wana wana Sabi sumira Wapiru kasete Sabi sumira Tingi tuka yana sabi sumira Esimu tuzambalanga Wanji Wa Kasi tuzambalanga sawa
tuokela na baita Uganda ya fuka njia twaize tombo chuka uya kai ni wetu azula kolo wala mboki baba tuyanga mabodi kobamba basibachi omanyinga sagala kenda wala genda kola bwenti musoka mukubira ku muzayi butebyengalo mwana musoka mukubira ibako nije tokuba musoka muongele muzayi butebyengalo ine timu yona yona banange mumuwange ekitiibwa oyo musajja ng'akyali mulamu mumukubiranga ku bugalo we mumwongere engalo muzayi butebi wama muzayi butebi tukuliyo nnyo zake tukuliyo nnyo NUP mbaliyo nnyo katika nakayimba gundi nga sina bagenda wala nsumulamu ku pulezidenti wange nsoke neeyagale kayala ealama linako mwe banamitiana byaddala byaddala kwata akatambala kowe kabanga okayina uba mukoboti katonotono uwira ddala kyoyina bwoti uwira ddala Uba baba Samburi ngala manzia Eto uza wetibera bibi na yo Nisijayo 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 Eya yanyini Nisijayo Sine kuna we umunyi Ola baba baba Ola ri Muzayi kusitulamu mkubebemu mkutwalemu mkubebemu njimanyi wa sibye na enange na sibye tukena kola katisa toti ya nyo wati kitoko wati ya batie ati DJ rodani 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 wai ku hashtag onyika wali ku hashtag au him no sleep hashtag otusanga ku hashtag shini mi shaka no namemu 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 biga usai kila namemu usai kila hola boti baba Omulimukwena kwa tamanyi kuwangalabi Bachinyosi basalambi Bambita kuleche Awana basingo Kula boti Ngoye nyambala Kula boti baba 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 Mr. DJ Kula boti baba We need dancer Kula boti baba Kula boti baba Namemu namemu Wanikamata mukono kumungo kiza mukatonda Boti teka ya mukono kumu Nsaa muka makatonda Atuwanga zenga tulibagumu Atuwanga alize kumazima Atuwanga zena wakuleme zeba fe Ate tuwanga lenyo ngatula batia kulanya Ate tumubele muna Akatalekeka Akatalekeka Obaba andikodingi Bandikodingi Mundi kodinga Nama mjeko kamera Bajeko kamera Soko wanikaba uto mkono kumubo uti mkumulile Wama gamba ya gale ukuzala wanupu Bino biyatala Biachi Bino biachi May God bless you salama to light our barakatu mwenda mwenda People power Our power Zake Zake Sifuge Zake E baganda bangesema mukirize fena today tukakane Basema ni manjama tusoka tukakane ko Kana tunafuna entertainment indala
basoma ne banyabo twagalo bategeza nti misanyu satu chalina binji nyo oweda bayimbi listi tujibasomera tuchagenda maso nokusanyuka kakati yesawa tufuneyo kubikambo byabakulembeze baffe ebyasubi ate tuddeyo kumuchakala sana mokazi wetelade abaganda bagenyongolo bategeza tulimpaka za unerebo zake satu na mechika kumaka kumibili abili mwenango nakuluwa lero nituzifundiki den Tuwa gambe ndo mwangu zime pakazi na agenda kwa ya milioni bili nese dume wente Namba bili agenda kutuwa la milioni bili namba sato akandeka sente Ateni namba nja agenda kutuwa la mituwa la atana Atika papa na bubu wana ndo mwangu zime pakazi na agenda kubatuwa la sese dume wente Namba bili namba sato ni namba nja kami wangulia vida baby enja uro Salongo Gerardi Salongo Gerardi Basama ni wanyabo tutelelefe natu somaloku wanga tulaba Ateni okuwira Salo mukazi wengine ni programu itambule Zeta kuzomu zindaro Elasa batukilize misera chino Tugenda kubana abo kuziba Tini nyo kumia zingaba tano boka Uluobude Abaya tugenda banjo wenda tuvanjula Na tukia tuvaisa isa Ndwalo mkisa guno okubanjuli ya sentebe wente katika zino mulangira Friday rukenge Mudachi kabili zoka Oje otumenyele menyele Otuitile na uluchikolo wa mlaveko Mudachi kabili zoko wa satu Omulangira se ukenge Friday. Aneya nzanyo MC. Abantu chiko bona benkoze na babali okumpi musembereko. Watofu chai tiride. Abali okumpi musembereko. Amanya agange ze mulangira rukenge Ronaldi. Sentebe wente kateka zino. Obako obwange bugenda kuyita mukusima kwa Sebo mukama wange honalebo zake omulimo gwe wantuma enaku z'omwezi abiri mu lumu omwezi ogwa January ngukomekereza olwaleero omulimo guno tegubadde mwangu nga bw'olaba we tutuukidde sebo wano olwaleero njala okutegeeza twabitandikanga ebyokusaaga nenja okutegeeza nti munisipalite Iyo joma nyobu lojite inebi alo chikumi ya namo vina Ne etu wata andike mpira jino Timu ezeta bie mpakazi na tutuki dolo alero zari timu chikumi nsambu mumukaga Ezaba wala zari timu chikumi ya atano monja Elamu kama wangi ya kutegeza Cholunakulu alero tuatusa Emiruka ena Omubadde Kabule, Tanda, North Ward, ne South Ward Waligalo. Na ye, mukama wange North Ward atuse ku final ne munafu wa Kabule. Era nga bw'obirabye North Ward n'awangula ente emilioni bbiri. Muligambe ebimpimpi. Sawa twale budde buwanvu sawa mukama wange nsaba okunsonyiwa byonna ebisobye onsaasire ontwenere ekisa onneetonderereko ne wa muzeeyi lumutu ayagala osikaganamu ebitogi nga waliwo ebiganyi naye ne tuwuliziganya muzeeyi neetondeolwa ebyo byonna ebisobye n'ebigenze obulungi neebaza Katonda Sabo kwanjulira olukiiko lw'enkoze nalwo abakulu bano bonna boola bono yabadde sekulitale mwandise mugabi ye mwogezi waalwo ono tekiniko mwami Gerardi ono era naye abadde mwogezi badde n'aboogezi babiri muzirango wa mawulire ne mwami mukiibi wa mawulire mwami Sam Derrick emyuka wange tasobodde kubeera wano ne mukyala Betty Kugonza weebali naye bali bbali awo Ololo lukiiko ne mwami Mutesa owe busobizi nebaza nnyo ssentebe waffe wa National Platform wa District mwami Kasiito ono awabadde wabeera ensobi nga nkubira akasimu n'angamba mwami Lukenge wano ereezaamu sendayo kwebaza bigi tiweebale nnyo webalidde obutanneeganya olwa byonna byonna bye tukoze ebyo byonna byogedde ku lwa Katonda n'ensi yange tweyanza nnyo tweyanzeege olw'okukwata obudde ssentebe w'enteekateeka zino Era sebo ekitiibwa kya pasoni wafe owakunga sabo okkirize nkwanjulira ssentebe wafe wa Mukyala District owa National Unity Platform omwami Kasiita Godfrey
era mukisera kino kyenyini nsaba mukirize onale mukabuye Frank Kibirige atubuzeeko mu bigambo nga bibiri era wenyini nyini wagenda okubanga wali People power, people power, NUP, everywhere, zake, zivuge, kunga chakulanyi kunga, kunga zake kunga, kunga nyazi kunga, kunga waiswa kunga, kunga sanja kunga, kunga katabazi kunga, kunga samba kunga, kunga NUP kunga, alo. Abantu wa femwe na Mbaka atwala mu district wano wetuli wa mu constituency eno mukadde wa fe yachiki the president atenga ye chairperson wa kunga program mu NUP chairman Nyanzi mukadde wa fumyuka wa mwogezi we kibina cha fe ate emundu ya fe enwanyi na dala kubasa jabaga utweta ko lugezi kezi bobe yogezo luzungu noko agala okutese nyo Mukadde wa fe atukulembera mu Greater Mbende naba kulembeze mwena Elinyanze Kabuye Frank Ombaka wa Kasanda South atenga nze Shadow Minister kusonga za bavubuka mu nabana mu government ya His Excellence Robert Chagulanyi Sentamu Obudde bugenze twanjogedde bingi naye bannamityana mbebazaako ebintu biringa bibiri mbebaza olumbaka Honorable Zake Francis Mutebi Omubaka ono gemanyi agatuleta Emundu wetuatu ukanga na fetuina wetu sinziride Emundu ya zore keze kasanda Na jena watusaguri yako na atuwa mkisoku wanga tuimiria na ye Tukwebaza kurecho Ate mwebaza Dwe natukeo yandabuli yao nangamba Bantu aborwa kwe Yerusa Sive rufunyo Ila nange nembe tegereze la sirimbu tegu wawe Uvo kugulira abantu Mwebaza Katechache njagala mungkolele. Wali yobe muulira muna watagala. Njagala muba ulize bubi. Atoru walero mnyambi muba ziri sizamu. Eyo ntandi kwa. Njagala mpaka kuhuli lachi. Mpaka kuhuli lachi. Uwaka tona nensi yange. Sawa sati akabaka awangale. Ate yanza nyote yanze ege. Aera msela chinoche njini njini. Ansaba mkirize. Ona lebo katabazi. Francis Mutanzige na yatu huzeko. A people power, our power. Zake oe, kunga chairman Nyanzi kunga, kunga zake kunga, kunga mzee utabi kunga, kunga everyone. Erinya lielio, katabazi Francis Katongole, oruo hude, nze mvabudu, abamu jemutia, Eyo njagala okubagumya kikyali kinywevu nnyo tebabalimba. Bino si bya muntu nti buntu wabula tuli ku side. Side ziri bbiri abanyigiriza n'abanyigirizibwa. Gy'olondako ensi ekutereeza. Ate ono zaake nze sirabangako mubaka gwe baali bakubye bwe bati. N'olwekyo ku mboko ze ffe kwe twawangulira. Abo bonna abatulyamu olukwe bazannyira ku musaayi gw'abaana baffe abaafa n'abali mu makomera tebajja tusinga tubasinga obungi oba muntegeera awo ate nze ndi musajja mukatuliki juzi mu misa ey'ekiro baatugamba Falawo yali w'amaanyi nnyo n'abonyaabonya abaana ba Isirayiri n'ababonyaabonya naye bwe baavaayo ha Ebigaali bya Falawo babisuula eri tetukkiriza Falawo kwejirisiza wano mitiyana mumusuule n'ebigaali bye kabere kalinda luzzi mulondenga wa NUP oba muntegeera ate essubi erisembayo twamala ennaku ana nga tusiiba ffe abakatuliki ate kitita tujja giserebrating ennaku ana abaana ba Isirayiri baamala emyaka ana Ate bano nabo bagenda kuweza myaka ana nga batukala kata. Nete bakimanyi nti ne president waffe yakonaana. Ate n'omubbi aba ne nakwana. Balina genda. People power! Our power! Atweyanza nyo tweyanzege.
onale bonsanja ya mazokutuka pasi wa budde nyo people power our power kunga chakula nyikunga amanya nsanja Patrick Kayongo nganze MP owantenje rusauso okuva mu sanja ne saba sajja eriye bugerere nze assistant captain wa team yo mpira ya captain ya parliament Atene jine mipira jama sanza jema ulira bugerere, singo Nze saba wandisi, unumaka kwa mnana Nine sanyo kubera mchifo chino Uruwa mude njaga na mbele mulambu lukufu president wangeye Robert Chagulanyi Center Mugodwain HB Nachange, cha National Unity Platform Ngombo ya fe, oba slogani egamba manyi gaba antuge manyi gafe People power! Our power! Our power! People power! People power! Our power! Mwebale kuwagira nchuka chuka, mwebale kuwagira honorable zake, tulemera kunchuka chuka, okutukira dela, metunatuka mu Uganda mpya. Mwebale nyo, mwebale dela katonda wampe no mkisa. Tweyanza nyo, tweyanza ege. Inasama mkirize mchisera chino chenjini. Honorable Patrick Nsamba, atenga ya tuwala wakawa parliament mkweta mbele. Atumuze. People power, our power, people power, our power. Banange banami chana njagala kubeba za. Mwebale nyo, mwebale lidala, okujo kuimila, neho nalemo zake. Onalemo zako ono, mwemu mulaba wano. Banai alimu mia bana Uganda abakola ebitundu 85 abali wansi w'emyaka 35 bana Uganda abali wansi w'emyaka 35 bakola ebitundu 85 bya Uganda mumpulira banange ono zake bano bakabuye nze buli lwembalaba lyesuubi lya Uganda ki epia Mwoboli wano, ngolia wanyoma Chagulanyi. Ngolia otona bitegera. Chagulanyi ya kule mbede bano. Bano. Elame bakule mbede olutabalo lwenyini. Feba Patrick Nsamba tukadie miaka na mwemeka. Mwenolo tukadie. Twagala bano. Batuse Uganda. Twagala mwe. Mchuse chi Uganda. People power. Our power. Fwe tugenda kuba kuatirako. Babere mu Uganda. Nga beba kulembera. Nga mwabavubu kaba toma mkulembera chi. Uganda. Onalebo zake tatuina mubaka kulembete. Lutabaro saweno. Kerwe tagisanga ye. Bandamitiana. Mulirofu nanga anse ntufu. Tojikuti zanga. Zake ye anse ntufe ya wano. Kwa todeyo nota andiko kuza olutabaro. Oja kuboru waze mwamachi. Mbasese. Webaka amba turumbe wano. Webaka amba turumbe. Nsambanzila buzi bali nga manyazake ya akulaji. Ya kule mbete. Siwe wao. Siwe wao. Kasa tuga amba turumbe kakati. Anse ntufu wetyo. Mulu okano mazo jifuna. Atemu wame mitananga muja. Namuta andiko kufuna bi ansa ansa. Banange tutagara zakeye ansa chi mtu ferao mwati ikinga fenga Uganda tumanyi muli kuchichi muli kuchitufu basemo ne banyabo jeno Museveni ya gamba grupu ya Chagulanyi agenda jima lao mungu kila bulonji nemu ya gamba anti agenda jima lao ya manya anti aina abantu bajyo kufuna mugrupu ya fe mubananchu ukachuka akore nabo abaite mumpola mpola eyo akole nabo bwe mulaba omuntu nga atandise okwogera ebirimi omuntu nga atandise okunanaagira nga beefudde abafu abaagala okugeziwala ku ssaawa eno bassebo ne banyabo mbagamba mubeere bogi ekyo kitegeeza mwami Museveni yakola ki yabalimu eyo abalimu eyo fenna tuteba mugole mubajiita Chagulanyi fetulibani ba Chagulanyi mu NUP
tetuina yo mukulembeze mulala omuntu yafuse eki Kyagulanyi yansi entufu eya Uganda twagitiikinga era tusigale nani kubanga yali kubya ddala people power our power banamityana mbegayiridde nga Patrick Nsamba nva Kasanda temutagala tetutagala zaake ateeba mu Kyagulanyi omuntu yenna gwe muwulira ng'ayogera ebintu ebitategerekeka basaba na bannyabo oyo mumuzza ebbali munoonye omuntu asobola okuteeba mukolo gye tukola ki gye tuteebamu muzeyibu tebitweyanziza tweyanzeeke weebale nnyo weebalire ddala okukolera enkyukakyuka mu Uganda tulikujjukira ebbanga lyonna atweyanzanye tweyanzeege olw'okwata obudde era leera onalebo kiba kya buli asambanya nnyo abantu bantambudde nabo abantu nga basatu babana kambanjulira ow'ekitiibwa kyamanyanzi kyamanyanzi ogola okwaniriza oba n'okulaga smart mayor wa smart city tutambude na empiira gyonna otanava fredi musaga tegerewaza ate era tutambudde ne munnamateeka Ibrahim Kamya Ssenyonga naye tubadde na empiira gyonna Owekitiibwa Nyanzi era omusajja yava waggulu yakwata ekizimbe kye n'atuwaako ruumu n'atugamba tweingirise okumala emyaka esatu kati tusasula wadde olwataano era nsaba tukkirize asaba mukama waffe Chairman Nyanzi tutambudde nemeya wa mityana municipality okuva empira gyatandika mpaka lwe giwedde mukambwe Faustini Lukonge ate era nsaba okkirize tutambudde n'omusumba w'enkulakulana n'enkyukakyuka Bishop Tomusange William Bifaaki owa mityana North era n'asembayo tutambudde ne musomesa Isaac Tomusange naye okuva eri mu mityana North ate era ne jjajja w'ekika ky'embwa Malagala Dawudi ateka emmeya wa Busimbi Division ate era tutambudde eyalina n'omusimbi gwonna ogw'enteekateeka za leero ate era tutambudde ne mmeeya owatamu division kulabira awo bazeketa basaba ne banyabo basaba bukkirize tugatte engalo zaffe ffenna twanirize puloguma ya mityana munisipalite onalebo zaake Francis Butebi ajje atubuuzeeko Echa NUP mityano girabye ekyali mikono jaffe era komandi nkyagirina era nkyalaga nti nkyali lwedde okulaba nga nkomandi nga mityana okulaba nga tugenda paka tugobe jjajja muki era basaba ne bannyabo ogwo gwe mulamu omukulu omuntu yenna yenna akugamba nti ate kati nange simanya kati nange njagala kukola bwenti bino byakugoba jjajja oba tosobola kugoba jjajja biveeko oleka abavubuka bakitwale mu ki era basaba ne bannyabo y'ensonga lwaki pulezidenti waffe era yandaba nambanga ampa okubeera nga nze ssaabavubuka wa NUP nga nze akulembera abavubuka bonna bonna mu ggwanga Uganda
era njagala okwebaza ssebo chairman Nyanzi olw'okubanga otutaddemu omulamu ogw'amaanyi ogutadde eggwanga Uganda ku bunkenke omulamu ogwa kunga nsaba mugatte engalo zammwe mwebaze nnyo chairman Nyanzi ono kunga Uganda kunga kunga Uganda kunga kunga Mityana kunga kunga Kyagulanyi kunga kunga Waiswa kunga kunga no Mityana Northward beba wangude aha saba kati mukubireko engalo saba wanguzi aba wangude final aba Northward yatera tegano kwebaza abakabule babadde basajja balwanyi nyo kupiyadala mu ntandiko mbakubireko mu ngale za manya abantu be kabule sebo mami lukenge tegano kwebaza nyo ne timu yo tegano kwebaza nyo sentebe wafe owa NUP mu Mityana district sebo webale nyo webale dalo tukola mu mulimu kubanga yegwene sentebe wakunga ekintu kikoze bulungi nyo ero kitambuza naye okusingira ddala nsaba mugatte engalo zammwe twebaze nnyo omukungu wa Ssaabasajja Kabaka Emmanuel Ssembuzi Butebi taata zaake akoze omulimu gw'amaanyi nnyo nze bwe mba nga nkunga eri nga ntambuza ekintu nga ye taata nga naye alabanga bakolamu omulimu ate nange ne nzija ne ndabanga mmaliriza bumaliriza okulaba nga ekibulako kiri kimu kulaba nga tujja kwani era basaba ne bannyabo saagala kutwala budde buwanvu nnyo pulezidenti yatusinga